okutandika very big kitegeeza nti business nakajingiramu sinaba gitegera bulungi ekolo etya sinaba ku creating a client base sinaba creating a brand naye lwakuba njagala okakasa wemba nfunye edduuka nenfuna erisingayo obunene wemba nkoze interior design nenkola amalayo so sente zonna nenzimalirawo mba ne sente zange obuzibu goza starting big mutandika temulina muli baavu okitegeera nina millions zange 2 ate ngamba oti anti start small tozuulira nga nnyingi awo naye nga wazisipendinze ziba zigenda mangu so let's not start very big also n'okutandikira ku gundi mu mabanja weewoze sente oyingidde business tonaba kugitegeera tonaba nakufuna ba clients oba tonaba na building that trust egamba nti Shamim gwe nina kati